mu Nigeria zibadde zikunukiriza mu ssaawa 3 ez'amakya ga leero abaana 2 abagambibwa okuba wakati w'emyaka 7 n'8 ne beetulisizaako bbomu. Abawala bano 2 beetulisirizaako bbomu ezibattiddewo n'omuntu omulala omu ate 18 ne batwalibwa mu ddwaliro nga biwala ttaka. Ab'ebyokwerinda mu kitundu ky'e Maiduguri bagamba obulumbaganyi bukoleddwa ng'akatale kajjudde abantu ababadde bazze okwegulira ku byamaguzi enkya ya leero. Mu kaseera kano teri kabinja k'abatujju mu ggwanga lya Nigeria kavuddeyo kugamba nti ke kakoze obulumbaganyi buno. Wadde nga amagye ga Nigeria gakola bukubiriro okulwanyisa obutujju mu ggwanga lino, guno si gwe mulundi ogusoose ng'obubinja bw'abatujju bukozesa abaana abato okukola obulumbaganyi, nga n'omwaka oguwedde omwana ow'emyaka 10 yakozesebwa mu kukola obulumbaganyi n'atta abantu 15. Nasaka Joweria, KTV, amalindirire.